Buterevu Olixol TV program omunyo kumacha yagenda maso amanya nze tusima polo kulisayo mukumula moko tugenda maso n'okutula ensonga nga bwe ziri mu byobufuzi n'ebyobukulembeze nga tuli mu day 4 eya campaigns mu ggwanga Uganda abeesimbyewo ku bifo ebyobukulembeze by'enjawulo basagula akalulu ensonga enyinyitidde naye ate waliyo emerging issues ensonga ezivuddeyo kati ze tuliko enkyaleero twogedde ku nsonga ya security agencies okulaba nti bagumbulula abeesimbyewo n'abawagizi baabwe mu nsonga eyo obaolyawo ey'obutagoberera amateeka agateekebwawo akakiiko n'ensonga y'ekirwadde kya COVID-19 okuba nti abamu tebagoberedde SOPs oba guidelines ez'okutangira ekirwadde kya COVID-19 songa ate n'ensonga y'ebipande ebitimbululwa ate nga biteekebwamu obutitimbe n'obutimbe bw'ensimbi abeetima ne basalawo okutimbula ebipande by'abavuganya ensonga eyo nayo tusobodde okugimulungula mu nsonga eyo. Bwana Nsumbe Richard adina FM Studios. Nsumbe okyayinayo ndowooza kyobuteekwa kuwumbaumba ku nsonga y'ebipande tugiveeko nayo tugende ensonga y'ebipande olina kyombuziza nga tuli off gundi nti waliwo abacomplaininga nti bagamba tebabakkiriza kuteekawo ebipande byabwe buli obagenda ekintu ekyo nakyo tugezaako kirungamya kubanga complaint eyo twagifuna ng'akakiiko nga waliwo private ba candidates abagamba nti buli wagenda oteekawo kipande kyokisaawo oba batya nti bwe nakisaawo nga bakola ki so konsani yo bagireeta tugezezzaako okugirungamya era twabagamba bwogenda awantu ne bagaana ng'ensonga gye bakuwaddeyo eyo gwe jangu kakiiko otugamba gyateekawo nekipande kyange naye baŋŋambye n'obuzibu bwe tulina private sector eno nzibu nnyo okucontrolinga business yo Apollo bwogamba nti kino sigenda kikola nga business yo kizibu nnyo nze ng'akakiiko okujoga nti ekifo kyange ekifo kikyo ekizimbe kyange bwe nzijjewo nenkusaba nteekewo ekipande ddembe lyange okugaana ku nsonga emu n'endala nga akakiiko emikono gyaffe gye batayide okujja ne tusobola okulunga tugamba amunayi ne waliyo public spaces ezo public spaces buli omu because it's a public space etteeka ligamba buli omu alina okuba ne equal opportunity spaces ezo ne baba radio state owned kasita banga ya government bonna balina okubafuna same treatment katubanga it's a private setting awo wabawo obuzibu bwebanga it's a public space omuntu talina buyinza kugamba nti Apollo tuteekawo kipande kino lwakubanga kiri nekiri nekiri no actually nga n'ebipande ebirala obirabanga webiri ebyabavuganya nabo abalala webiri naye ng'ekisho nga bagamba nti sebo weekubira enduulu mu kakiiko ku headquarter bw'oba ku district weekubira enduulu ewa returning officer and put it in writing nti banna kino nekino tukikole ki kubanga wali abantu abamu bakikola nga ye akikoze nga ye najja nakutiisatiisa naye nga ambatoga orders from above wani tubakozesa nnyo ebintu ebyo orders noge okunoonyeza orders nga tezikola ki nga yakyambadde ekyo naye nga tukubiriza abantu n'aba private sector ba candidates twabagambye tebakuba rallies processions ennene ne tuba options ez'ebipande radio TV n'ebirala bannaye mubakkirize balangire ku bipande. Bwana Nsumbe Richard obaka bukyeyongera okuyingirawo wano waliwo era Sindiso Baka ng'agamba nti ate ffe buli ekigenda okupangisa hoteli tutuukayo nga ebiragiro byatuuse dda ne batugamba nti mutusonyiwe mutusaasire tetujja bbawa oba ne agreement ezibanga zimaze okukolebwa tusasudde n'ensimbi ne bagamba sebo sente zammwe ezizino tuzibaddiza ekintu kiganye embeera eyo mugifunyeeko oba muyina remedy muyina obuyinza obubaako engeri gye mutaasaamu mu mbeera eyo ng'akakiiko ekintu ekikwatagana ku kalulu tukinako obuyinza kubanga bogenza okubookinga hotel ekiri wabweru w'akalulu ngaffe kubanga private arrangement yo bwobanga ogamba nti ngenze ku radio kutandika kwogera
ne bagaana atusobola okujja netulungamya naye wogenda okwebaka awo tetunawo nnyo buyinza mpangisiza venue ya meetings public meeting era ekyo nakyo ng'akakiiko ekisooka si kirungi kibi okugaana omuntu okola meeting eri mu mateeka obuzibu nti bwe tuengejinga poliisi batugamba Apollo yazze n'abooking nga tatubuliddeeko transactions ezigenda mu maaso n'asasula ne batutegeezaako ng'olunaku lwa nti meeting yankya nga batutegeeza leero oba ku makya kweginioko poliisi erina obuyinza because nga bwe tugambye tulina regulated meetings kati twagambye Ministry of Health yatugaidinze abantu 200 kati bwebanga poliisi erina okujja neraba ne returning officer bakakase venue eri suitable ku bantu 200 kwa tuyinza okugamba abantu 200 ng'ogenda mu compound y'omuntu etwala abantu 10 so kati tugamba nti bw'obanga ogenda kukola ekintu kyonna banne poliisi temugiraba bubi genda gawolera emitendera poliisi gibulireko akakiiko kabulireko bagende basooke ba inspecting venue is it suitable ejamu standards naye nga bwe bagaana abalala nga buli kimu bakigoberedde bane ekintu ekyo kirungi let's play fair politics because ensi yaffe buli muntu mu space gyasaanira. Alright, tugenda maaso ne program munyo ku makya amwanya zetu sima Apollo tuline mwami Nsube Richard yakola ng'omumyuka w'omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Independent Electoral Commission akakiiko akavunaanyizibwa ku kalulu naye nga songa ate tuli wakati mu ntegeka eyakalulu be bavunaanyizibwako ensonga nga zino zonna zetuwulira eza security agencies okuclashinga ne candidates oba ne voters oba ne supporters songa ate n'ensonga endala zonna bwe zityo. Bwana Nsube Richard, waliwo ensonga ya voters register katugikooneko katono. Waliwo abantu mu kiseera kino abazenga basaba nti twandiyagadde okumanya register ziyimiridde zitya. Abamu anyway ndowooza balinamu interest abasinga okubeera ne interest mu register be ba candidates kakasa nti register ziri clean kuba bagamba nti akalulu okubeera free and fair nnyo ebiseera ebisinga obutuntondo ogunene gusinziira ku voters register kyekinyusi ku voters register omuntu okwakisinga register kyangu kitya oba kizibu kitya mu ekisooka buli candidate lwosunsulwamu oba olina osobola okusaba akakiiko in writing nowandikira chairman nowandikira secretary electoral commission ng'omusaba voters register oyinza omusaba y'eggwanga oba ekitundu kyoyagala okukola ki okwesimbamu waliwo sente zolina osasulayo ne tugikuwa mu soft copy nga tekuliko bufaananyi ne tugikuwa mu soft copy wancho gentya mu Luganda bagikusindikira busindikizi ku computer yo oba ku CD oba ku simu nobanga buli okugulawo olaba abalonzi bo olaba polling stations tekuli bifaananyi kikuyamba lwaki bwe tugamba nti tuprintinge akaliko ebifaananyi no musindika akaliko ebifaananyi tusindika akaliko ebifaananyi esooka etteeka litugamba saawa zino nti tukuwa soft copy nga wakakola ki wakasunsulwamu n'ogikozesa bw'otutuka mu kulonda soft copy tebeerako kifaananyi kuno tekuli kifaananyi zetukuwa bwe tutuka mu kulonda tukuwa copy eriko ebifaananyi lwaki olusi tukola bwe tuti wano mu campaign wano and balanika okumanya Apollo afaanana atya ye gundi twaba ku avoidinga witch hunting eyo witch hunt okitegeera onali naye wano otegeera abalonzi bange be bano obalaba bula bimanya gaabwe ne polling stations abakola ki zebalonderamu tukikuwa also now for planning purposes nonga nti
polling station ene abalonzi bwe bati ene abalonzi bwe bati parish yona yonna omuluko ogwo gombolola eri mulimu abalonzi bameka polling stations meka nekikuyamba mu campaign wano ne mu mobilization ate nawe kikuyamba mumanya nti eno register gye bampa mu soft copy gye bampadde ne ku polling no comparing nenge teka litukiriza kuba register tetekwa kuchuka mu kisera kino tena chuka kati na chuka ne kuba tekuli bufananyi era oyisokola comparison at the end nga tugenza mu polling no gamba nga gye bampa abalonzi bate bachuka ne bafanayo bati nenge teka lyo ligamba oyina eddembe lyo okuwandikira akakiiko n'okasaba register ey'ekitundu kyoyagala neba ya Uganda yonna osojjukola ki naye sente zino zikyuka mu buzito mitwalo 10 ye minimum gyosasula mu kakiiko bweyongerako bunene nga nesino zikola ki zeyongera. Alright, twogere ku nsonga ya curfew. Tumanyi nti curfew orders zikyaliwo okutandika ku ssaawa 3 ez'ekiro paka ssaawa 11 n'ekitundu ez'okumakya. Yes. Curfew orders tezinakyuka. Curfew orders zikyaliwo. Wadde ebirala biringa ebikyuseemu ebya abantu omuwendo gw'abantu abateekebwa okubeera mu public meetings naye ate curfew orders zikyaliwo. So nga ate kirabika okuba nti abeesimbyewo balina okukola overtime olw'akaseera akatono ebbanga lino ettonotono egere erisigaddewo kutuuka ku polling day. Curfew tegenda kutaataganya mirimu gy'abeesimbyewo okusingira ddala ku kifo ky'obwa president. Curfew ensonga eyo baagituwa kubanga twaba meetinga ng'akakiiko bwe twamala obasunsulamu ne tubayita okulungamya ku nsonga ezimu era ensonga eyo baagireeta ya curfew ng'akakiiko ne tugamba tugenda kwengeginga Minister of Health tulabe abantu bano tubawadde tutya tubawe sitiikaazi ze baba batambula nazo naye ate ne tutyamu nti ba presidential candidates baffe bano okutambula ennyo ekiro bali seefu. Mwaba wa security balina security weeri actually ekintu ekyo kimbuzizaako ndoza kankyogere nokyogera kati kubanga obudde butugendako nti edda omuntu yesimba bwa president twamuwanga emmotoka gyatuulamu etumwa n'abakuumi etumwa ne facilitation n'akasente ekintu ekyo parliament yakijjawo parliament ekijjawo negamba obanga weesimbyewo government kyerina okuwa bwe bukuumi bokka bwe buti bokka kwe kulajjana kwe tulaba kati era emmotoka ze twabawa sizaba presidential candidates kutuulamu mbalaba waliwo yalinye boda era badde batubuza emmotoka gye nasayiningira ate lwaki sigituulamu etugana etteeka bwe likola ki bwerigamba etteeka liyinza okunyigiriza oba okusanyusa naye nga lyeki tetugenda kulaba candidate ng'atuuse n'asikatira actually twalabeko n'atambula nga motoka era wali abalamu be nalabyeko nga tebakyasobola kukola ki era batugambye kubanga batukubira ntogaba muzifunye complaints benyini batukubira era waliyo neyazeeko jjo n'atugaba nayinza embeera ekoze eki mumpe emmotoka ne etteeka ligamba nti tujja kuwa obukuumi emmotoka ey'abakuumi ne bagads okukuuma oli muntu munene nnyo nga presidential candidate ebisigadde bibyo naye wali ebitambula mu mawulire nti abakuumi baffe bantu balina kyakulya enjala ebaluma abakuumi abo tubafacilitatinga ng'akakiiko emmotoka eyo gyolaba ebeeramu amafuta akakiiko kekagikola ki kekagiteekamu ne tugisavisinga n'abagirimu ne tubafacilitatinga naye tugamba nga Apollo baweesimbyewo bwoba oli wali olya ku nkoko tekigaana kubawa ku kasoda ne bakola ki dukira bwe mutambula bafuka baganda bo nabannyoko naye ekintu kya kafyu tugezaako kwengeginga tulabe ki ekisinga kubanga presidential candidates bwobanga ovudde embalala ng'oyakudde Masaka region ate olina okubeerayo jjukira otandika ssaawa emu paka 12 omaliriza ssaawa 12 okikoze otya so kati ne tugamba nti tugezaako kiruŋŋamya naye nga basobola otambula
nenga twagala bawa official amu basabye ne sirens obugombe right of way because amu bagamba bwe mbamva kangambe mukono ninsanga jamu akwatiridde tetulina budde tulina just emyezi ebiri buli time gikola so it is something you're still negotiating yes but right now they can move of course security banasema bantu babi ate presidential candidate tabula jukira n'abakuumi botuka ne bakwata ne bakuyimiriza bano bavayo ne boogera nawe ne weeyanjula nti presidential candidate ne twaga kifuula official nti you either have a sticker oba tuba district okutambula ekiro okwo nga bwe tugaye oyina abakwagala bangi n'abatakwagala bangi kibadde kitya oba kibadde kikolebwa kitya mu buliro obuwedde bwe tuyiseemu anti wabaddewo kafyu bali batambula kyere ate nga ne security ennene oba n'emmotokayo olina liddika ne kati obuzibu bwa kafyu bayinza okukwala ne bagamba ne bakubeezaawo ssaawa nnamba bakyebuuza ono ekituufu yeye obudde bwo babukoze eki nenga obudde bufa bugenze nenga ssaawa tefunafunayo omuntu agamba nti bamulemeseza era bakwata babakiza ne katono nnyo tutangaze ku nsonga y'okukubibwa kw'obululu entegeka eyo how is it moving tebakose wakadde kamala tetufune embuzi bubona njagala ogamba eggwanga kitegeeze ng'otunudde mu kamera kitegeeza eggwanga nti temweraliikirira kyekisooka akakiiko mandate yaffe emu ku mandate zaffe kukuba buki bukonge bw'obululu obukonge obwo gye tubukubidde oba bwe tubukubidde tekibatiisa ffe kyetwagala nti bwe tukakubidde kali seefu era njagala okugamba eggwanga oditegeeza nti akakiiko obululu butambula obukonge bukola ki obudde bunaagenda otuuka ng'obukonge bwe buli tulina engagements ze tulimu batwalako mu kooti aba PPDA era tuli mu kooti nera tulina engagements naye tetusobola kulinda omanyi kyekitegeeza mwami Apollo otuuka kukuba akalulu ng'obukonge tebuliiwo bananenyani bajja nenya akakiiko kati ffe tutambula nga bwe tufuna engagements I want to assure the nation that ffe ng'akakiiko obukonge tubukuba era bugenda tambula era olunaku lwe tunaabwagala bujja kola ki bujja kuba weebuli esebo alright tuli ku Soul TV program omunyo ku makya yagenda maaso owulidde weewulidde okuva eri akakiiko k'ebyokulonda mu nsonga ezibadde nga zitandise okuvaayo mu kiseera kino nga ebyobufuzi byongera kunyinyiitira abeesimbyewo batalaga ebitundu ebyenjawulo okusagula obuwagizi mu mbeera eyo mulimu ensonga ezivuddeyo ndowooza ezisinga tusobodde okuzimulungula wano ne wali waliyo emu esigaddeyo ojanjule oba ogyogereko tuwumbeumbe tuve ku mpewo kyenjagala okugamba bannayuganda essira banne mulisse kukuuma obulamu obulamu butandikira bubwo obulamu bwo bwe bugenda tebulina spare bannaye bannabyabufuzi act responsibly manyi ffe tusooka nga tulina ssente nga bannabyabufuzi ezitwala ebweru oba wonna ne ku lower levels ezitwala mu ddwaliro eddungi ne buli osiiga abantu abasukka mu 2-3 ng'embeera obadde osobola ogikola ki ogiziyiza oba kyokoze si kirungi bane to avoiding violence obuvuyo bungi bannaye obulamu bwaffe tubwagala naye ng'akakiiko tukyaluŋŋamya era obululu buno saagala muntu yenna abeerewo n'okutya kwonna nti obululu tebujja bubeerawo oba obululu mulimu ebirumira ffe akakiiko tuli open okuyombeera eyo ebweru si kirungi jangu otukole ki otugeye wano ne wano tewatambudde bulungi akalulu kagenda beerawo era kagenda the commission is in control ffe kyetwagala ba stakeholders be tutambula nabo nabo batambule naffe tujja tutambula bulungi ogambye nti nabyo byokwerinda security agents oba agencies nazo tuzengaginga ku nsonga ya violence era kinjagala okugamba
abantu batunenya nnyo nti bannaye akakiiko we don't work in isolation tukola n'aba security tukola ne media tukola n'abalonzi tukola ne non-government organizations kati bonna tuno buli batulungamya naffe tukola ki security tekola kubanga ekola yokka era naye bina birabye bibi era naye lwevudde ku mulamwa nga tujengejinga kwa twagala akalulu akali peaceful buli omu kagenda okwenyumirizaamu naye nga bwe ngambye bwobanga wali ekitatambudde bulungi esooka tusonyiwe neera jangu ensonga ezo zitubuulire akakiiko kawuliriza era kajja kuwuliriza nakukakuddemu bwekaba nga waliwo naffe tujja tereza kinaba kigenza obubi esebo. Alright, atulaba ku Soul TV program omunye ku macha program yo egenderedde mpola tukwebaza olukuba nti obadde naffe gye tutandikidde eri neeno gye tuuse obaka bwendabyeko wano Nancy Kalembe nga bwe tugambye nti alina official manifesto launch Jinja City Kakindu Community Grounds esaawa zeezo olunaku lwa leero naye ate ndaga nti ajja kubeera ne unveiling the official poster launching election poster sawa 8 kutuuka sawa 10 anyway mugende mu maaso muwulirize abantu bano basazeewo babatuukirire mwekebejja abantu abo mubawulirize musensule ensonga zaabwe ze babagamba oba ze babatuusaako eruddeyo mu campaigns ku mitendera gyonna kababeere ba MPs kababeere ba local governments bonna mubawulirize so nga ate katubategeeze mu abeesimbye oba abategeka okuvuganya nti Salt Media ekuwadde platform jangu otusinkane oyogere ne management tulabe nga ensonga zo tuzituusa bulungi eri abantu okutambula eyo campaigns ne masalaries wandibanga wakyaliyo emiziziko naye kumpewo ndoze emiziziko tegiriyo oba tegiriyo wano mujje tubawe space amanya zetusima polo katubagalize olunaku olungi twebaze mwina abadde ku program twebaze abakakiiko k'ebyokulonda okulaba nti basobodde okujja ne batangaaza ku nsonga ezo ezibadde zitandise okuvaayo ate twebaze nammwe abadde nga mutudde nga mutulaba abadde mabega wa program mwina abategesi tubebaza tukomewo olunaku olujja kuba lwankya beere bulungi naye mujjukire nti ekirwadde kya COVID-19 kyaliwo yambala mask naba mu ngalo sanitizinga maintain social distance beera bulungi weraba